n'abayizi kansubire muri bulungi nsanyuse nnyo okubiziganya nammwe basaba mwongere okwerinda ekirwadde kya COVID-19 kubaffe gye twabattiza Lumiima Mawuggwe mugoberere okuwagulwa kw'abasawo mwongere okwetangira ekirwadde kino tubakakasa tujja kukikuuma kuba si kyekisoose wano mu Buganda wali wabaddewo ekirwadde kya kawumpuli era abantu bakyekuuma ne bakirwanyisa. Olunaku olwaleero tugenda kutunuulira ku butabo lesoni eno etunuulira abayizi ba siniya 3 n'abasiniya 5 naye tugenda kutambulira wamu. Obutabo buno tubasaba musome obutabo kikakasa bulungi nti mwenna bwe mwagendera ewaka mwenna mwali mufunye obutabo buno tubasaba mbasaba musome obutabo buno musobole okubutegeera obulungi. Wetegereze ennaku zino engeri yonna gyeseetingamu ebibuuzo by'obutabo kyetagisa omuyizi yakwata akatabo n'akeesomera n'akawaki n'akawa obudde kale tubasaba era tubawagamba buli gyembugulega wamususi nti mukwate obutabo mubwesomere muleme kwesaasira. Kirungi nnyo nosoma akatabo nga wowandiika wansi nga wosamalayizinga byokoze eki byotegedde. Kati tugatandika n'obutabo bwa siniya 2. Mu siniya 2 namu akatabo amaggwa n'emitego namu amaggwa n'emitego nze mbimaze n'embalibwa bwe butabo obuli ku ddaala lya Olevo. Kati abayizi ba siniya 2 basaba obutabo buno bwonna mukoleki mubusome. Tuba tusoma obutabo twegendereza tusookera ku ddiba nolaba ekiri ateeka ku ddiba gwa okusebera ku ddiba bitubikkulira ku muwandiisi yawandiika mu katabo ki mu katabo munda. Omala okwetegereza eddiba agenda mu katabo tandika okusoma suula ku suule essuula zive kumu va kumu ng'ali akatogo nga buli otegedde mu buli ssuula obiwandiika wansi. Jamu emiramwa emikulu buli katabo konna genda ng'ojjamu emiramwa emikulu. Ojja kwetegereza nti emiramwa oluusi egibira mu butabo gyegimu gifaanagana kuba bawandiisi b'ebitabo bawandiika ku ebyo ebiri mu nsi bawandiika ku ebyo ebitambula ku bulamu bw'abantu. So ogenda ng'ojjamu egyo emiramwa emikulu. Jamu abantu ab'enjawulo abatonde buli katabo konna kabaamu abatonde kabaamu abantu ab'enjawulo. Abantu abo omuwandiisi bakoze eki bayogeddeko omuwandiisi bawandiiseko mu katabo n'emizannyo bajjeemu laga enneeyisa yaabwe ennungi nembi. Buli muntu mwandiiko byazaakola mu katabo engeri gye yeeyisaamu. Ate buli katabo kaba n'omuntu gwe keetoololirako omukongozi omukulu ensonga zonna kwe zeetambulira okwegerereza omuntu oyo nti mumbayiwa akatabo gwe keetoololirako. Mumaggwa n'emitego si bano bwe keetoolirako. Nze mbimaze tetolya kwalieti kati abantu abo mulina obeegendereza mujje byonna bakola ki ebibeetoololirako. Ebyobuwangwa otobona baamu ebyobuwangwa jamu ebyobuwangwa emisaza baganda ez'enjawulo eziri mu buli katabo. Jamu ebyokuyiga mujjeemu ebyokuyiga ebyaki ebyenjawulo. Mwekenneenye buli ssuula kuba wali ebibuuzo ebijja nga bivudde mu ssuula. Kitegeeza essuula oba tewagitegeera bulungi tosobola kuddamu ki oba tosobola kuddamu kibuuzo ekyo. Kitegeeza buli ssuula tugiwa obudde mugisome mugyekenneenye mubeeko bimuwandiika wansi. Obutabo obwo mujja kukola ki mujja kuba musobola bulungi okuddamu ebibuuzo. Ebyokuyiga omuwandiisi yenna ow'ekitabo asuubira nti abantu abagenda osoma ekitabo ekyo bajja kubaako ebintu ebyenjawulo bye bayiga ebirungi ebijja okubaako kyebongera ku mulamu bwabwe obwa bulijjo. Kitegeeza tuyigira mu bintu birungi mukka nedda ne mu bintu ebibi. Singa omuzannyi yolekedde mu muzannyo ogumu yali mwenzi togamba nti nzigiramu okuba omwenzi okwewala obwenzi. Bwe tuba tuleeta ebyokuyiga twewale nnyo okutandisa ekigambo butabira mwenzi gamba okwewala obwenzi. Ne mu bibi tuyigiramu ekirungi kye baba bajjajjaffe baluganye balutuusa nti mu nkyamu mubeewo. Kitegeeza ne mu kikyamu tufunamu ekirungi. Kati ebyokuyiga mubyekenneenye muwandiike. Nsuubira buli muyizi okukwata akatabo akasensule. Manyi nti mulina ebifunze ebyenjawulo naye byo tebimala. Naye weekolera ekifunze ekityo. Naye weekolera ekifunze ekityo ekisinga obukulu. Bino bye mwagenda nabyo birina kubayambako buyambi kubalungamya
munoonyereze ebibuuzo ebyenjawulo mukubire ku masimu tujja kuba tubaweereza ebibuuzo ebyenjawulo bisobola okwegezesaamu ne waaku tubaweereza yenayina ebibuuzo mwebiri ne ku mpapula za yuneebu eza sokufu ezabanamu ze bakoze zirimu ebibuuzo ebyo ziraga engeri yonna ebyetandise okuseetingamu zino empapula kuba enseetinga yakyuseemu kale obutabo buno nga bwonna bwebuli mubusome mubuwe obudde mubeeko byemuwandiika buli wansi ku buli ssuula genda buli ssuula muwandiika byoyizeemu ebyobuwangwa emiramu emikulu egirimu abakongozi b'obubaka abalimu buli katabo kabaamu abatonde ab'enjawulo mulimu abeereko obutereevu n'abateeyoleka jamu abeereko obutereevu omulamwa gw'olugero katabo kaba mbayiwa tulage engeri mbayiwa yayiwamu abantu ab'enjawulo yayiwamu Mwamwendi guno yayiwamu Namusisi yayiwamu Ndibasa yayiwamu mukama we Kyanyanja n'abantu ab'enjawulo buli katabo kabaamu abantu ab'enjawulo kubeetuulirako nti mbayiwa kalimu omukulu mbayiwa kalimu Kyenyanja kalimu Dduula Namusisi Ndibasa n'abantu ab'enjawulo ate obutabo obwo bwetooloolera ku bulamu bwaffe obwa bulijjo kuba ebyo biwandiikibwako bibeera kuffe abantu n'ebintu ebyo byonna bikole ki bijja eyo so obutabo bwangu nnyo singa omuyizi aba abuwadde obudde onaawo obutabo bwo obudde ojja kubutegeera era ojja kusobola bulungi okuddamu ebibuuzo osobole obonero okukozesa olweyo ku ddaala erya siniyaako buli katabo kaba kabonero 20 buli katabo kaba kabonero 20 era mukola ekibuuzo kimu okola ebibuuzo bibiri okuva mu butabo kikulaga nti mu lupapula olwokubiri lwa siniyaako ogenda kufuna maxima 40 oba 40 ng'obujja muki ng'obujja mu butabo kitegeeza obutabo olina okubuwa obudde olina okubutegeera osobole okukumba obubonero obwo 40 nagambye lesoni egenda kukwata ya senior 3 ne 5 kuba ebintu bino bifaanagana tusobola okubitwalira wamu obulembwe obw'ensonga y'obwerende gye tulimu mu ggwanga abayizi abasiniya ey'okutaano ey'omukaaga nammwe mulina obutabo bwe musoma ate musoma obutabo bungi ddala mulina obutabo bwamwe busanga mu lupapula olwokusatu mu obutabo mulimu Semitego omuyizi kungwa ogwo muzannyo Semitego omuyizi kungwa ogwo muzannyo Namulanda muzannyo Gw'olulambuza olugero luyiiye ne agamye ku butezi nammwe byebokunako waggulu byetoolera bimu byetoolera ku butabo bwammwe mukwate obutabo omwetegereza eddiba okukwata agatabo ako tandi kukasoma genda suula ku ssuula ate abasini ey'omukaaga obutabo mulina obuwa obudde kuba mulina olupapula lulamba ng'obutabo buvaamu obubone 50 kitegeeza singa obutabo buzanyiramu olupapula bubonero bwogenda kufuna bwa muswala nti mukola ekibuuzo kimu okuva mu butabo mu ngero enjiiye agamyoka omutezi ne Gw'olulambuza ate emizannyo Namulanda Semitego omuyizi kungwa n'ojjayo naye ekibuuzo kimu obone 50 kimu 25 kitegeeza olina okuwa obutabo obudde obutabo bulina mu busome era mujeeyeeza ensonga enkuzi gyogedde waggulu emiramwa mu Semitego omuyizi kungwa mulimu emiramwa okuyigga mulimu obufumbo okulima ebyobuwangwa ebyenjawulo bijja eyo mulimu abatonde Semitego omuyizi kungwa bwetolera ku mwami Semitego ne mukyala we n'abaana be n'omusangwa n'atamanyikamunika kati be babatonde abali mu muzannyo ogwo wonaagera mu muzannyo Namulanda guli Busonko Makamba Ssemuliba Nassaza Nakiganda Kabaka Ssemakookiro n'abalala kati be batonde abalimu buli omulaga enneeyisaaye ennungi n'ebi etugiyita enzimba jamu ebyobuwangwa jamu ebyokuyiga laga obunyuvu manya obunyuvu bw'omuzannyo ogwo ekyo ekifuula omuzannyo obunyuvu bulimu katemba omutwe gutuukirako kati omuzannyo Namulanda laga ebizibu ebyenjawulo ebyali bisenkenyizza Buganda ku mulembe omukookiro oba ku mulembe gwa Ssekabaka Ssemakookiro laga engeri omuzannyo gwe gye gwetoolera ku bulamu bw'abantu obwa bulijjo kuba
okusinziira ku Newman agamba literature alina kwetoolera ku bulamu bw'abantu bwaki obwa bulijjo. Then emizannyo engeri enjiye agamyuka omutezi ne gw'olulambuza. Agamyuka omutezi lugero olina okukwata olugero olusoma laga engeri agamyuka omutezi gye geeyolekera mu ki mu lugero nga lwoba nti emijja kaberenge alumba tabula okumuwa alumba tabula ekiro okananga tabula akakwe kalifooma bawangudde kaberenge okumbunyabunya abantu yafunzika akoze ki yeetuze. Jamu abantu ab'enjawulo muzannyo mu lugero okuba lulimu abantu bangi nnyo bonna bamenye eneeyisa yaabwe oba enzimba yaabwe ennungi n'embi. Jamu emiramu egy'enjawulo ebyokuyiga ebyobuwangwa. Lube tugenda ku muzannyo ku lugero gw'olulambuza gw'abantu bala mu Kivumbi Ssemwanga laga engeri ogw'olulambuza engeri omutwe gye gukola ki gye gutuukira ku lugero olwo. Laga abantu ab'enjawulo zaake zagula emmere lya n'abasi n'abagala bonna bonna bajjeeyo bulungi. Ate buli muzannyo n'olugero lw'enkokonako bulimu tebayita climax oba entikko. Manya entikko y'olugero oba entikko y'omuzannyo engeri yeeyoleseemu mu lugero era nga entikko y'olugero oba omuzannyo yeeyolekera mu kitundu awo ekigendererwa ky'omuwandiisi ekisinga okuviirayo. Ekigendererwa ky'omuwandiisi kati kituukirira mu lugero kitegeeza entikko wekisinga okuviirayo waggulu gyasinga okukisukkulumya eyo yeba entikko. Era entikko bweyoleka mu lugero lw'omuzannyo guba guwedde era ebiddawo kuba kuseeteeza buseeteeza ng'olugero lukola ki ng'olugero luggwa. Kale bwe butabo n'emizannyo tubasaba mubusome mubutegeere munoonyeze ku bibuuzo ebyenjawulo bye tubaweereza ne mu mpapula ez'enjawulo ze mulina mubiddemu mujja kuba bannalulimi abalungi. Bwe tuva awo tujja genda ku bitontome. Bino ebitontome mwenna bayizi ab'eddaala ebitontome abayizi abasimya aba olevo n'aba elevo mwenna mukola ki mwenna mubisoma kitegeeza kugenda bivugira wamu bulungi. Wano ku bitontome temunomanya bitontome ku ddaala lya olevo bayita ebitontome bibiri okolako kimu ne ku ddaala lya A bayita ebitontome bibiri okolako kimu. Naye byonna byetusinzawo nga tuddamu ebitontome ku madaala gombi byemu okujjako nti ku ddaala lya elevo wabaawo obumanyi oba bwetaagisa okusingaku n'eddaala lyaki lya wansi. Ebitontome byonna byonna biba naki biba n'omutwe. Ekitontome kyonna kiba n'omutwe kati nga wengera mu katabo abooluganda ab'endeemu kaliko ebitontome ebyenjawulo era buli kitontome kirina omutwe nga Mwanga n'abajulizi. So ekitontome kiba naki kiba n'omutwe ng'ekitontome Mwanga n'abajulizi omutwe guli nti Mwanga n'abajulizi. Enkeesa budde n'ebitontome biraki bingi nnyo. Bwe tuvaawo ebitontome biba naki biba ne stanzas ez'enjawulo biba bikola ki biba biwandiikiddwa era nga buli stanza ekolebwa ki ekolebwa ennyiriri. Stanza ekolebwa ennyiriri. Ebitontome biba n'obubonero era ng'obubonero obweyolekera ku nkomekerero ya buli lunyiriri. Ng'obubonero obutuyamba mu kuzimba amaloboozi obumu buwanika obulala bussa eddoboozi nga bukulu nnyo. Kati wetuuka ku bitontome twetegereza enzimba. Tuzimba tutya ebitontome? Enzimba y'ebitontome. Ekitontome tugambye kiba n'omutwe. Ekitontome kiba n'omutwe nga tugambye mu katabo abooluganda ab'endeemu mulimu ebitontome ebyenjawulo maama ne taata n'atagwa malangula gyegyo emitwe egy'enjawulo. Biba ne stanza mu biwandiikiddwa. Wetegereze stanza ziri zitya ziri mmeka zeekanaakana stanza ez'enjawulo ziri mmeka stanzas
ennyiriri ojja kukozesanga ng'ebitontome ebimu mu sanza ez'enjawulo mulimu ennyiriri empanvu naki mulimu ennyiriri empanvu n'ennyimpi ekyo nakyo kirage nti ennyiriri mpanvu ate endala nnyimpi ntobege mubaamu obubonero buno bwetuna obwewuunya obubuuza obuwumuza nga tugambye buno buyamba mu kuzimba amaki mu kuzimba amaloboozi era mu bitonde mubaamu okuddingana ebigambo kyomuwandiso okusalo n'agenda nga addingana ebigambo ebimu n'agenda nga bidingana bikozezaako waggulu ate nakolaki n'abiddingana naye biyolekera mu ki biyolekera mu bitontome era mu bitonde mubaamu okutandisa ennyingo ezivuga obumu okutandisa ennyingo ezivuga obumu linaasaba natandika bwati nga zonna zitandisa o oba n'awunzika n'ennyiriri ezivuga obumu oba ezivuga obumu oba ezifaanagana byonna byonna ebintu ebyo biyolekera mu bitontome era mu bitonde mubaamu ebifaananyi omuwandiisi w'ekitontome asobola okusala n'akola ebifaananyi n'agamba enswera nzigwavu etibitibi omusabuyeza gwali gwa naggomola ekitontome twogera kyogerwanga luyimba era ekitontome bibaamu entunnunsi oba n'eggunda ly'amaloboozi tulina entunnunsi ez'omugirano wano omuntu abanga ayimba agenda ebuddu nendyayenkejje lwagiyite waleetako nalindeetako awo omuntu abanga akolaki abanga ayimba zez'omugirano ziba n'ebigambo 3:2 tulina ezakyekwala awo omuntu abanga ayogera obwogezi wali ezakasamu kanyama awo tuba tugasse ezakyekwala n'ez'omugero ziba ntabulikamuge ezentunnunsi kati ebyo tugoberera mu nzimba n'ebirala bingi bakuba ekitontome wetegereze engeri omuwandiisi gyakoze eki gyakizimbyemu era obujulizi tubujja ku kitontome ekyo wojja sanga kitontome ekirala kitontome ekimu ng'omuwandiisi akozesa entunnunsi ez'akasavu kanyama ate okulala akozeseza ez'omugiro kitegeeza tojja kukwata bintu onakusuwaza ebintu oba ogenda kulaki oba ogenda kubiggwa tulina ensengeka y'ekitontome eno esungwa nnyo abayizi omuyizi omu wombuuza ensengeka aleeta nzimba kale mulina okulya kamanye ng'abuuza n'oweggwa muteka okusobola okwawula ensengeka ku nzimba wano ensengeka eba nziriŋŋana ya birowoozo kuba ekitontome kyonna omutontomi akitikka obubaka obw'enjawulo bayagala butuuke eri abasomi era nga okutandika n'omutwe tugamba ekitontome kyonna kiba naki kiba n'omutwe nagenda ebuddu nendyayo enkejje lwaki tewaleetako nalindetako ojja tugamba mutontomi yatandika yakiwa omutwe nagenda ebuddu nakagamba bwe yalyayo enkejje so okumuza ensengeka baziriŋŋana ya birowoozo kubajja kubitandikira paka gye bikolaki gye bikoma awo kuba kumu ng'ali akatogolo tetutandika na bisembayo bamujagamba akibadde okutula okukituukirako okugamba neegomba kawere era wera okuteko bulungi bwekubaako ennyanjula gamba talindeko ennyanjula eryoto okutegeeza byagenda okwongerako mu sitanza esooka atulaze ebirungi kawere byakola olulimi mu Luganda nazzaako nga tulaga yawandiika ebitabo eby'enjawulo nga bino wammanga nazzaako n'asembayo wetuka ku nsengeka omuwandiisi basobola okubuuza ekibuuzo nga baagala wetegereze sitanza ezimu sikumala ekitontome kyonna kyonna nga bakubuuza nti omutontomi asengesa atya sitanza 5 ezisooka gobeera ekyo kyakoze eki kyakugambye wetuvaawo ntontomi mubaamu enzimba y'amaloboozi enzimba
enzimba y'amaloboozi kuba ekitontome kyonna kinyuma maloboozi enzimba y'amaloboozi ekyo kikulu nnyo mu bitontome kuba amaloboozi yegakula ekitontome ekinyuvu kati okutunuulira tuzimba amaloboozi nga tukozesa obubonero nga obubuuza obwewuunya n'obulala buno buwanika n'okussa eddoboozi so obubonero bukulu nnyo mu kuzimba amaloboozi omuntu asobola osalawo n'awunzika omutontomi asoosalawo n'awunzikamu amaloboozi tugambe ng'obunyigi obuyagamba bwenkulira wita nga n'ebigere nebinyise woota katikitikita ganoonya kuoleetera esweta wadde ono omuyimbi naye amaloboozi ge agawunzise bumu era omutontomi asoosalawo n'atandisa ennyingo ezivuga obumu nakyo kiyamba mu kunyumisa ekitontomi era amaloboozi omwandiisi omutontomi asobola okuzimba amaloboozi ngadiŋŋana ebigambo ng'awaawanya nti sitanza ezimu yawandiiseko yasoose waggulu agikomyawo eno kino kituyamba mu kuzimba amaloboozi okuzimba ennyiriri ezenkanankana okozesa ennyiriri ezenkanankana singa ennyiriri ziba zenkanankana n'amaloboozi gajja kuba genkanankana kino kyo kikulu nnyo ebyo byonna bituyambako mu nzimba yaki mu nzimba y'amaloboozi n'ebirala bindulwa ate enzimba y'entunnunsi tuzimba tutya entunnunsi tugabiramu ez'amasavu ganyama wano omuntu abanga ayimba wano zikolebwa ebigambo bitono bigabula biri bisatu enzimba yaazo bigabula biba bitono ddala wetugenda kuzakyetwala ebigambo bibeera bingi nnyo enzimba yaazo ate ez'akasavu kanyama bigabibeera biki bibeera bitabule waliyo okugumiza ensonga ngitontome omuwandiisi asobola osalawo okugumiza ensonga asobola okuwandika mu nnukuta ennene asobola okuwaza ensonga nagyoleka ebigambo bingi ensonga eyo basobola okugiddingana awo aba akolaki awo abadingana so ekyo kikulu nnyo mu bitontome tulina ebifaananyi ebitontome nawe bikulu nnyo abatontome bakozesa nnyo ebifaananyi okubayamba okugyayo amakulu era nga ebifaananyi byebintu ebisigibwa mu bitontome okugyayo amakulu ebimu ngasobola okusaba nanyonyola ekintu n'agamba yali mwana mulungi lundo ng'atambuza simbo aba basiga ekifaananyi omutontomi basobola okugamba enswera nzerugavu bitibitibi awo nga kulaga eneyisa y'enswera enfaanana yaayo aba basiiga bifaananyi oba nagamba osanga omusagweza gwali gwa naggumula ageraganya embeera emuki kintu ekimukujala ebyo nabyo biki bya bifaananyi ebyo nabyo byonna byegendereze mu kitontome so ebifaananyi n'ebirala ebintu ebirala obuuzibwa mu kitontome wetuva bitontome tujja kwogerako ku mboozi tulina emboozi ennyimbi nga okwogera ebbaluwa alipoota omuko tujja kulaba ku bino olw'ensonga yakadde okwogera omwogezi omulungi okwogera kubaako omutwe okwogera kwa ngeri abavubuka ku ngeri y'okozesaamu ensimbi z'emyuga menya abaliwo bwobava ng'osinza ku biti byabwe omusonga n'asinga obukulu sebusenge ekitundu kino sede babavubuka bannange mwenna nsanyusa okubalaba weeyandule tizeetegedde maaso gammwe nze kumbi era nze nzakulya abaki abavubuka
omala okweyandula weebaza omukisa ogukuweereddwa olw'okugerako eri abantu beebaza okutindiga eŋŋendo ne bajja mu lukiiko olwo era yanja ensonga omwogezi omulungi tatuukira ku kimusi asooka n'ayandula ebyagenda okwogerako bw'oba ogenda okwogera mu myuga nyonnyola emyuga kyeki nyonnyola emyuga kyekijindiza ensimbi gavumenti zawa abavubuka okwekulaakulanya era nga bayita basobola okutondawo bibiina eby'enjawulo ne bazibawula awo oyandiza ensonga womalamu ensonga nnyingi ku ngeri okozesaamu emyuga basobola otandikawo mu byobulimi mu mirimu gy'ebikoonera bingi buli nsonga ebeere mu kiba kyayo wewala okuddiŋŋana ebigambo ebimu kibi nnyo munnalulimi omuntu yasoma olulimi ate okuddiŋŋana ebigambo ebyo kitegeeza olulimi tulumanyi tonnalukakasa kitegeeza buli nsonga mu kiba kyayo opalagulaafu yayo wa ensonga nyingi 12 kudda waggulu omwogezi omulungi akozesa ebisoko engero enjogera leta ebintu nga biri ku mulamwa tuleta bintu nga tebiri ku mulamwa tuleta tugenda kufuna buuliro kuba ekinyusi kikulu nnyo tibyogedde ebiri ku mulamwa kwekwokwogera omwogezi omulungi waba amaliriza awumbawumba ng'ayongera okukaatiriza ebyo byaka okwogerako waggulu weba nkozesa ya sente y'emyuga gamba amaokunga sabavuka bannange tensimbi gavumenti zetuwadde ez'emyuga ozikozesa bulungi ne osobola ozifunamu osobola okwegaggawaza tusobera mulamu bulungi mukama abantu amaliriza abanna abaagaliza obulamu bulungi n'okubaagaliza olugendo olulungi ebyo omwogezi omulungi uganda kugera kubaako omutwe kubaako okumenya abali mu biti byabwe kubaako okweyandula okusiima omukisa ogukwereddwa okwanja ensonga n'okwensonga nga nnyingi buli nsonga eri mu kiba kyaki kiba kyayo wenjogera ez'enjawulo ezibukira ku kyogerako ebisoko n'engero n'ebirala bwe tuva tugenda ku bbaluwa tulinamu ebbaluwa ez'ensonga mu bbaluwa mulimu ebbaluwa entongole n'ezitali entongole ebbaluwa entongole mulimu ezisaba mulimu erisaba mulimu kati ebbaluwa esaba omulimu mu bbaluwa esaba omulimu ojja wandiika wano ebikwatako endagiro yo ogiteeka wano endagiro yo ogiteeka wano osobola okozesa erinnya lyo oba ekyalo gyokolaki oba ekyalo gyobeera wano ewasooka zaako akasanduuko kaki ka posita 265 zaako ekitundu olugazi wandikira ennaku zaki z'omwezi mu Luganda womala ojja eno owandikire omuntu gw'osaba omulimu nti eri omukulu w'essomero eri omukulu w'essomero Kabulangi TSS kasaba kakusabirika ga 5 Kabulangi sebo nyabo enso ng'ogireeta okusaba omulimu gw'obusomesa mubuzeewo katono n'obwombeefu bungi kulamusiza abantu bandikidde wano mu bbaluwa esaba omulimu tetulanda tetutuukira ku nsonga kulamusiza bandikidde ebbaluwa eno nasaba omulimu ogulagiddwa waggulu ogwafulumira mu mpapula z'amawulire ku nnaku z'omwezi pulezidenti weyogereko eri mu mpapula Uganda kyekiddala gakuyigirizeewo n'obumanyibwo galaga nti oli muteefuteefu okukola laga nti empapula zo ozitaddemu ku kiwandiiko ekiraga ebikwatako bakiyite CV olwomaliriza bwemusaba mulimu kola ekigukuweebwe wano omaliriza nze kusaba ekitiibwa terako sigini kyayo era okola eki era wansi erinnya likola eki lisimbeyo tuyinera ebbaluwa ez'ensonga nga ntongole ndiwandiikira omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga ebbaluwa obwomulaga engeri y'enjawulo gavumenti gyeyinza olwanyisaamu ekirwadde kya COVID wandiikira omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga ng'omulaga engeri ez'enjawulo gavumenti gyeyinza olwanyisaamu ekirwadde kya COVID-19 era owandiika wano endagiro ogiteeka wano eya sipiika w'omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga ogiteeka wano eri omukubiriza w'olukiiko lw'eggwanga Kampala Kampala sebo oba nyabo waba musajja osobola okugamba sebo naye obadde omwekakasita oba omusajja oba mukazi gamba sebo oba nyabo ensonga engeri gavumenti gyeyinza olwanyisaamu obadde bwa COVID-19 omulamu olina kuba mulukuta nnene sazaako
mubuuseeko Katonda okulamusiza ku sipiika y'eggwanga jawulo ekyokola eggwanga tusiima twandikidde ebbaluwa eno nga mulagirira ez'enjawulo ku ngeri gavumenti gy'ezomanyisa amadde wa COVID-19 aw'ensonga nnyingi eyo ebbaluwa tugiwanira ku lupapula olusukka mu lumu teninga ey'omulimu ebbaluwa esaba omulema kulokola lumu era ebigambuga bitono naye mwene ebbaluwa ey'ensonga tuwa ensonga ki nyingi era nga zirina kuba nga ziri ku mulamwa woomaliriza wumbawumba buli nsonga mu kiba kyayo genda olulimi lw'okozesezza era woomaliriza kandiriza byoyogeddeko kubavubu nasaba ebigambo byenyo ensonga ezenkoonyeko zitegebwe mu nkola tusobole okulinnya obulwadde bwa COVID-19 oba lumimamawugwe kunfeete nze womaliriza omuntu wamunanjira omugambe nze akussaamu nze akussaamu ekitiibwa osayininge owandiike erinnya lyo wansi ekyo kikwata kuba erevo n'aba olevo ensonga lwete nnyingi otuva tujagenda kwa lipoota lipoota ewandiika oluvanyuma lukola okunoonyereza tulina lipoota zaleka mutukyali ku bbaluwa wali ebbaluwa etali ntongole ebbaluwa ez'omukwano zetuwandikira banywanyi baffe wandikira munywanyi we ebbaluwa ng'omulaga ebizibu ebyenjawulo byofunidde mu bwayaaya mukwano gwo wandikira mukwano gwo wefule ti oli ku kyeyo owandikire munywanyi wo eyasigala mu Uganda lwaki teyandize bulaayi lwaki yandigegaseko kuba kyeyo era omuno jatekana endagiro yo wali eri munywanyi wange eri kalya atya wange eri munywanyi wange eri kirabulago wange matumpagwa mulamuseeko nebbaluwa ey'omukwano ebamu okusaagirira ebamu okubeega kungi kulamusizaako munywanyi wange jabale gyolusaako engalo muli mutya Uganda kansobere muli mulungi benaleke waka bali batya banamusize sibatumidde nanyulula njerera bingi munywanyi wange kimenya bulungi wenagenda e Abu Dhabi okuba ekyeyo ne munnaayo nali nsuubira sibe nasangayo era nkusaba enteekateeka z'obaddemu ez'okujja eno biveeko sigale waba okolera eyo olw'ebizibu ebyenjawulo byetusanga eno buli kizibu nteeke mu nsonga yaayo obutatusasula okutukabasanya okutuyisa obubi okutuwaddeko pasipooti buli nsonga ogireeta mu kiba kyayo wandiika ensonga nnyingi era bawaggulu era woba omaze okuwandiika ensonga ze zonna eno oba omaliriza wumbawumba ng'okkatiza nti nva waggulu ng'akusaba munywanyi wange teweetangala kujja Abu Dhabi ne mumawanga ga Bwarabu okuba ekyeyo kuba ebizibu ebiri eno kamaala n'abanaffe abasoga ebyogerekeka biveeko sigale Uganda oyize eyo yonna ensi ebyosobola ozifunirayo era woba omaliriza wano kujamaliza booti nze munywanyi wo nze munywanyi wo oteekwana eki erinnya lyo alize ebbaluwa ez'ensonga ziba zalika bingi nekikulu ndagiro yo neyoli ndagiro yo mukubako endagiriro emu otuma oteesa erinnya lyo omuntu gwowandiikira n'ensonga n'omubuuzaako n'oyanja ensonga n'oteesa omulala ki nerinala ensonga nnyingi era katukuba tugendako kwa lipoota alipoota yonebwe zagalanya enseetingwanyo zino nkulu kuba egimunamaliza okusoma bajja kugamba okola alipoota so nkulu nnyo okugitegeera alipoota ekola oluvannyuma lw'okunoonyereza olw'okwega omulimu onyonyole engeri bannayuganda gye balwanyisizaamu ekirwadde kya COVID-19 awo ojja kukola okunoonyereza alipoota eba n'omutwe munene omutwe gwayo guba munene nnyo nti alipoota ujja kuba bwe guti era kati bwe yakolebwa omutwe gusobola okufaananako bwe guti nti alipoota erage engeri bannayuganda gye balwanyisizaamu kya COVID-19 okuvanga Mukutulansanja 16 paka Kafuumula Mpawu 19 onolaga ekiseera eyakolebwamu alipoota erage engeri bannayuganda gye balwanyisizaamu kya COVID-19 okuvanga ennaku z'omwezi bweziti paka bweziti yakolebwa mu ggombolola y'Emmende teekako ennyanjula nti ennyanjula oluvannyuma lw'ekirwadde kya COVID-19 okwongera okwegirisiza mu ggombolola y'Emmende
nze ne bannange twasabibwa okola okunoonyereza ku kyekyali kiredde COVID-19 okweyongera emmindi nga omutwe gwaffe guliko engeri alipoota eraga engeri ekirwadde kya COVID-19 ensonga lwaki COVID-19 yeyongere emigombolola y'emmindi laga ensonga oluvannyuma lw'ekirwadde kya COVID-19 okweyongera mu ggombolola y'emmindi nze ne bannange twasabibwa okunoonyereza kyali kiredde ekirwadde eky'okwegiriisa ng'entula ng'ekidutta entula kuba buli bwekigwa mu ttaka kiba kya mulalu nze ne bannange twebuuza bakulu ku bakulembeze mu ggombolola y'emmindi twebuuza ku basawo twebuuza ku basajja b'ebyalo abantu bakwatiddwa ekirwadde ekyo n'abala bangi era byebammanga byetwazuula buli kye wazuula kiba mu katwe kibeera mu butwe obwaki mu butwe obw'enjawulo tuwandika obutwe obw'enjawulo nga bimusazaako nga yatukunyonnyola era nawe tuba ensonga ki tuwa ensonga nyingi tuyinza okugamba enkuŋŋaana abantu oyinza okuwandika omutweka kuno abantu obutayambala bukookolo busazeeko kano kaba kafuuse kaki kaba kafuuse katwe kati oba obukobo bungi nnyo era tuwa wali okupapa lumu n'ekitundu n'ebyonyongerayo esobola okubanga ensonga nyingi era obamaliriza alipoota w'amagezi olina okuwa amagezi nga nfundikira asaba gavumenti eyongere okusomesa abantu ku ngeri y'okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 balumima amawuggwe eyongere okubasomesa ebawe masiki n'ebirala ki bingi then olina okusaako omukono gwo nga yakulira okunoonyereza nze kusaamu ekitiibwa omuwandiika eyakulembera okunoonyereza wansi nonaku zaaki wansi notakawo ennaku z'omwezi wali alipoota ez'akawungu n'akagga alipoota ez'akawungu n'akagga olwo etunoonyereza tuba tuwandiika ebintu ebyaliwo tugambe abayizi b'olulimi oluganda bagenda okulambula omusomesa yakulemeramu abayizi baabo asobosala okukola alipoota gyanawo omukulu w'essomero kati ya alipoota ebaako endagiriro wenejja kuba endagiriro watujja wandikawo endagiriro y'omusomesa oyo omusomesa w'olulimi oluganda eyakulemberamu okulambula kuno wano ey'omukulu w'essomero wano ensonga nti ensonga alipoota eraga engeri okulambula kw'abayizi b'olulimi oluganda okwalwa 15 ogw'omukaaga ku masiro g'e Kasubi ekwatambulamu wano omusomesa w'olulimi oluganda ajja wandika wano endagiro ye ekitongole ky'olulimi oluganda kasanduku ka posita 265 Nkoowe ennaku z'omwezi aleete wano awandikewo endagiro y'omukulu waki endagiro y'omukulu w'essomero ery'omukulu w'essomero Kabulangiti SS Salukakosa 665 Sebo Nyabo ensonga alipoota eraga okulambula kw'abayizi b'olulimi oluganda okwaliwo ennaku z'omwezi 19 ku masiro g'e Kasubi ogwo muliro nagwa mu nnukuta nnene tusazeeko kati jangu eno wansi tuteeko ennyanjula ogambye ennaku z'omwezi 19 twenge ekitongole ky'olulimi oluganda twatwala abayizi baffe okulambula ku masiro g'e Kasubi era natwala abayizi 65 posita 2 era byatambula bwe biti tandika engeri twatambulamu twatambulira mu posita abaana bali otumbera bati ennyambala abayizi bonna baali banekedde mu yunifoomu y'essomero kutyako kirigwa jjo bwe twakkiriza okuba yunifoomu yali enjulifu endya y'abayizi abayizi twabaliisa omuceere n'ekinyama ositale n'akawunga ensasula yabayizi abamu tulabatwala wadde baali basasudde ebitundu ebiyinza kubaleka enneeyisa y'abayizi buli ekyagenda maaso n'okukiwandiikako era bwolina okuwa amagezi mukuwa amagezi osobola okusaba omukulu w'essomero okubayambako omulundi ogujja okubayambako mu
lyentambula kubakuwayo kasente ne ku mmere ng'eva waggulu nga nsaba mu bw'essomero nti omulundi okuddako kuyambibweko ku mmere ne ku ntambula kuba abayizi bangi tebaleeta nsimbi nebesanga mu buzibu n'abakutwala ku masente kaso bakyakola ki bakyakubanja oba olwaki oba olwa magezi wano ojja kuteeko nze omala wandiika ebibuzo akusaamu ekitiibwa teeko omukono gwo amanyako ogambe omukulu w'ekibiina ky'olulimi oluki omukulu w'ekibiina ky'olulimi oluganda katulina omuko tulina amawulire tulina eggulire essake n'omuko njasooka n'omuko omuko biba birowoozo ebifulumira mu mpapula z'amawulire mu mawulire ogenda mu mpapula lwamu lwako erimu vision mubaamu omuko mumakati omwo mubaamu empapula kwe bateeka omuko ng'omuko biba birowoozo bya muntu gwe nange oli oba oyo byosobola okuwandiika ku bintu eby'enjawulo ebigenda maaso mu ggwanga oba osomesa oba owalula oba oyigiriza abantu ab'enjawulo kati nga esalo ly'omunjega ya 19 oba lumima mawuggwe osobola okuwandiika omuko mu new vision oba mubukedde muyagala bakufulumye ng'osomesa bannayuganda ku kabaate ngeri okwekumaumula ne ba 19 era ojja kuwandiika omutwe omuko guba n'omutwe omuko guba n'omutwe ogambe engeri ey'okwekuumamu ey'okwekuumamu obulwadde bwa lumiima mawuggwe nga gwe mutwe gwaffe bwetwa tuwandiika omuko tuwandiikira omukuŋŋaanya w'olupapula ogambe eri olukuŋŋaanya w'olupapula lwa bukedde eri omukuŋŋaanya w'olupapula omukuŋŋaanya w'olupapula mubuuzeeko nkulamusizaako ssebo gyewajjokula eggwanga ng'oyita mu lupapula lwaffe luno oluganzi nsaba okusiza obubaka bwange buno eri bannayuganda bonna kutulwadde kino ekikambwe weeyogereko kyawandiise nze akuwandiikidde nze kitabo nga konkomi bbi era nga ndi mutuuze mu ggombolola y'embagaya kyezinze nga ndi mulimi era nga ndi musomesa nsaba omutuusa ebirowoozo byange bino eri bannayuganda yanje ensonga ku covid kulwadde lumima mawuggwe gamba mwaka 2020 ensi n'okusingira ddala China yalukubya ekirwadde kya lumima mawuggwe nga kyasinzire ne kibuna ensi yonna weewaawo ne munsi yaabo bwe kyatuuka era wakana eggwanga ligenze ku muggalo laga nawadde kiriko ekirwadde eggwanga lyakituma mu muggalo obulwadde bweyongera okusaasaana nsaba bannayuganda bannange mukwate musobola olwanyisa ekirwadde kino era nga zino wammanga zengeri z'ebiyinza olwanyisaamu covid-19 kati bwoleta ensonga yawe oba oyandiza ensonga leta ensonga nga buli nsonga ogiwandiika mu ki buli ensonga ogiwandiika mu kiba kyayo okwambala obukookolo oyite masiki okunaaba engalo ne sabbuuni oba ne sanitayiza okwewa amabanga okugoberera endagiriro yaki y'abasawo okwewala enkuŋŋaana n'ebirala bingi mubimanyi woba omaliriza omuko gw'amawulire sesiira wumba nga osesira ku byoyogedde nva okulunga nsaba n'Uganda bannange tukwatirwamu okutiba amazzi tulwanyise obulwadde bwa covid-19 oba lumimawuggwe tusobole okugoba mu nsi yaboobwe tuddemu okweyagalira mu nsi yattu era n'okugyegiriisizaamu ng'ekigotta entula kuba bulijjo wekigwa mu ttaka kiba kyamulalu eryo liba gwemuko oba obakula osomesa lyeggulire essake eggulire essake likoliwa kugulira essake tuwandiika ebintu biba byaguddewo tugambe nti akabenje kagudde oluguudo oluva ekampala okudda e Masaka wa omutwe kasenda baguzi nti akabenje dekabusa
akabenje leka lusateekawo omutwe ogusikiriza laga omusasi erinnya ly'omusasi gwani nti byamusiimwa kawere tulage byabaddewo tandika byatandise bitya byabadde luddawa temotoka yabadde wabuddewo akabenje leka kusa ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka emotoka yabadde ewenyuuka okuweyo bwe yalemeredde omugoba waayo neyingirira lugulana yabadde esimbye ku mabbali gaki g'oluguudo nyonnyola nenamba z'emmotoka n'abakuleti zikole ki zinnyonnyole era emaze okulira omukanange eyingidde loole tulage ki ekyaddiridde eraga abantu abakoze eki abafudde abakoseddwa ki ekyaddiridde byabiro esaze nezikola ki ne zibatwala mu malwaliro agaki g'enjawulo tulage nti omukuumi omukulu wa poliisi mu kitundu ekyo yatuuseeko ewagudde enjega eyo n'akubiriza abantu okwewala okuvugisa ekimama n'endiima tulage nti okunoonyereza kukyakola ki kukyagenda mu maaso emirambo tulage abafudde babadde bameka byavuddewo ddi ku ssaawa meka kiki ekyabiviiriddeko okukola ki okubaawo laga nti wali abantu beweebuuzizzaako era okozesa olulimi lwa bannamawulire okusinziira ku bw'omunkuubo okusinziira ku nsonda ezeesigika kozesa olulimi olwo bannamawulire wetwagenza okuviirayo nga poliisi emibiri gy'abagenzi egijje egitwala mu ddwaliro enkozi kati mpulire esake bwetyo litambula tuliva kumu era tuliwandika mu biba ebyenjawulo byavuddewo njawulo saawa byabadde byabadde luddawa byavudde ku ki byavuddewo saawa meka ki ekyaddiridde poliisi ababaddewo bagamba batya n'ebirala ki bingi naye nga buli kintu wandika mu biba wandika mu biba ebyenjawulo bwetuva tugendako mu ebiwandiiko omuntu yenna bwobanga osoma lulimi Luganda oteeka okubanga osobola okusoma ebiwandiiko tokubanga ososoma ebiwandiiko mu lupapula ku ddala erya siniyako ekiwandiiko kibeera mu lupapula olwokubiri kiba 25 ate ku ddala erya siniya 5 ekiwandiiko kiba mu pepa 2 kibaako buli 20 oba kuwa ekiwandiiko mu lupapula abamu basooka soma bibuuzo wamala osoma ebibuuzo n'alyoka asoma ekiwandiiko kive kumu soma ekiwandiiko ekyo omulundi ogusooka kiddemu ogwokubiri osobola okitegeera tosobola kuddamu tulasoma ekiwandiiko omulundi gumu okitegeera oba kiyite passage womala okusoma ekiwandiiko ekyo bulungi kitakute soma ebibuuzo tubisoma atuddamu ebibuuzo nga tutakuta byetuva okukola ki byetuva okusoma toleetamu nebyali owuliddeko okuddamu ebibuuzo bakubuuziza nedda ebibuuzo by'ekiwandiiko tubiddamu nga tutakuse ekiwandiiko kyebakoze eki kyebatuwadde twewale okukoppolola obukoppolozi nga bwe biri bwe bakugamba nti menya bakubuuza menya ebirime ebyenjawulo ng'osinza ku kiwandiiko ky'osomye menya ebirime ebyenjawulo birimibwa mu Buganda biwandiike bwoti kasooli lumonde muwogo abayizi abamu balina omuze aliwandiika dde galeeta n'obona obuwumuza nedda eba ansi emu senga obiwandiise bwotyo bagamba nti menya bagamba nti nyonnyola kola ki nyonnyola bagamba nti wensonga 3 wa ensonga 3 weewale okukoppolula toddamu kibuuzo teekawo akabonero ak'Abaroma akasonga bwe kati wensonga muwogo lumonde nga bukkirira bwoti wansi kati mubaamu ebigambo binamakulu mubaamu ebigambo ebizibu woleeta ekigambo kyonna ekizibu ekigambo kifuna amakulu okusinziira ku ngeri gikoze eki gikozeseddwamu ale ebigambo baleeta nyonnyola amakulu g'ebigambo bino wammanga tunyonnyola ebigambo nga tusinziira ku ngeri gikozeseddwamu ki mu mboozi ate oluusi ebigambo bisigaza amakulu gaabyo bitubadde tubimanyiddeko kale engeri gyetukola ki gyetumanyaamu amakulu gaki
g'ebigambo. Waliwo obubuuzo ebyokulondamu ebituufu oba objectives awo genako nekisinga obutuufu. Passage obono baba kutendawo ku mmeeza ku byala wabula abayizamu obusomera lwaki ekyo n'alemererwa okutaputa ekiwandiiko obulungi n'alemererwa okuddamu obulungi ekiwandiiko. Soma ekiwandiiko omulundi ogusooka kiddemu, soma ebibuuzo obulungi oddemu ge bagamba nyonnyola w'ensonga ng'osinziira ku kiki ng'osinziira ku kiwandiiko ekyo. Olugenda okufunza kweyolekera mu mpapula zombi. Okufunza kweyolekera mu mpapula zombi olwa O ne E. Mu kufunza tuddira obubaka mu kufunza bamuwa ekiwandiiko nga kinene ne bagamba okiwandiike ogyemu amakulu mu bigambo ebiki mu bigambo ebitono. Olwa tufunza tujjamu ensonga enkulu eziba mu kiwandiiko ekyo, tujjamu ensonga enkulu tuziwandiika mu kiba kiki mu kiba kimu. Era tubaako ebyo bye twegendereza tuba tufunza kwewala okubereega n'okubalaatako omuwandiisi. Omuwandiisi waba awandiika ekitundu olubaala oweza ebigambo abalaata ayinza okugamba balungi nsiiti yali muwala mulungi lundo nga buli muvubuka amuyitako amira amanguta yali atambuza simbo nga nenamunye wamulaba yeekanga okumanya ali bulungi. Abavubuka ku kitundu kwe yawangaaliranga balwananga olw'omuwala oyo. Ebyo byonna byongera kukaatiriza nti balungi nsiiti yali muwala mulungi. Kwekwo okubalaata engero n'ebisoko tubijjamu okubalako omuwandiisi tukujjamu ne tujjamu ensonga enkulu eziba mu kiwandiiko ekyo. Ebigambo ebyogeddwa obutereevu tubiwaaba buwaabi. Ebigambo ebyogera omuntu tubiwaaba. Gundi yagamba oyogera wingi gundi kwekibyo ebigambo ebyogera omuntu tuwaabwabe. Tosonyiwanga abakozi nti Yesu osonyiwanga abakozi obubi. Yesu yagamba era n'agamba tosonyiwanga abakozi eki obubi. So ebigambo bira mu buwaabi tumanyi tubiwaaba. So okufunza jjamu ensonga enkulu mu buli kiba. Ensonga ezo zigate n'obugambo obuyunzi. Ziwandike mu kiba kimu. Weewale okutwalibwa okubereega n'okubalaata. Nabyo abawandiisi bawandiika ebigambo bingi naye nga byonna bitegeeza kimu. Ebigambo by'amakulu tubijjamu mu buli kiba jjamu ensonga esinga obukulu. Ensonga ezo oziyunge okozesa obugambo obuwaabi oba obuyunzi. Oluusi asobola okugamba basobola owandiika ekiwandiiko nga kikwata ku ngeri nga kigambo kirimu ebintu bingi ne bagamba olondemu engeri y'okwewala nti funza ekigambo ekyo mulaga engeri y'okwewalamu obulwadde balumyamawuggwe. Kitegeeza olina kujjamu ebikwata ku ngeri y'okwewalamu obulwadde bwa COVID-19 balumyamawuggwe. Bye bitakwata ku ekyo tobijjamu. Lumu UNEB yaleeta okufunza ng'esaba abayizi okujjamu emigaso gy'amenvu. Kitegeeza omuyizi yali alina kufunza okibaako omutwe ekiwa omuntu kati ngeri tebakubuuziza laga emigaso gy'funza kino ng'olaga emigaso gy'amenvu teekako omutwe emigaso gy'amenvu. Debyo gyemu ensonga zaffe ezo ozigatte wamu okozesa obugambo ng'okozesa obugambo obuyunzi. Otugenda mu bulama oyo abayizi ba senior 5 mwalimu mu ngeri omusoma n'abayizi ba senior 3 bulama gwe musingi gw'olulimi. Manya empandiika entongole mu ngeri okwegezesaamu zinakasikirwa etabaluganda ebiseera nera bibyo nabyo mubiteekeko essiira mulisome mubitegeere. Eddaala lya senior 6 bulama abamubonero ki abamubonero bungi mufune empapula ez'enjawulo mwegezese. Empapula zonna zetubaweereza muddemu ebibuuzo mwegezese mubisome mukole ki mubitegeere. Ebyobuwangwa abayizi ba senior 5 kalita musome muli wakati bazeeyi bammwe mubabuuze kalita ennono ez'enjawulo obulombolombo
ku bintu ebyenjawulo, kufa, ku balongo, mubabuuze empisa ez'enjawulo, mubabuuze ebikwata ku bika, ku muddo ogw'enjawulo na mirembe, mubabuuze ebintu ebyenjawulo, muwulirize rediyo ezireeta ebintu, muwulirize ennyimba z'amadongamu zibaamu engero, zibaamu empisa ez'enjawulo. So ebyobuwangwa munoonyereze ku bintu bingi, obulongolongo, ennono n'empisa z'Abaganda ez'enjawulo kuba zibabuuzaako. Engero n'ebisoko, engero si wamuto lugero, alimu engero z'Abaganda zonna bajja bamwe n'abantu bemuwangala nabo babuuze engero ez'enjawulo. Mu butabo bwe musoma mulimu engero ez'enjawulo, engero n'amakulu gaazo. N'amakulu otera okubanga osobola okutakuta amakulu gaki g'olugero, olugero tutuluddamu engeri gyekuggwayo. Muwulirize ennyimba z'akadongo kamu, abayizi b'ennaku zino baagala ennyimba z'akadongo kamu, mufune ennyimba z'Abasuga ne Kafeero muziwulirize. Wosanga olugero ng'oluwandiika ne Samatayasi Walukagame yaweekyengera naye ennyimba ze zirimuko engero nnyingi eza Wilfred Ssebatta. Muzifune ennyimba ezo muwulirize engero, muwulirize ne ku mawulire aga CBS. Wamala Kalunaku oyo aba n'engero nnyingi, ne ku ngoma y'olulimi Oluganda ku CBS boogera ku bintu bingi eby'Oluganda. So basala pulogulaamu ezo muziwulirize, empoma y'olulimi Oluganda ku CBS, ku Radio Simba, empologoma y'eddembe ffe mwemweffe, n'okubaako enteekateeka z'Oluganda, BBS Define eyaffe, kubaako enteekateeka. So muwulirize bannamawulire abo basoosowaza olulimi Oluganda, abeeta olulimi Oluganda mu ngeri entuufu. Ne Bukedde oba omufunye mubaamu emiko, Bukedde oba ofunye olwa lwa Bukedde mulimu emiko kwe boogera ku lulimi olulimi Oluganda. Mubuuze bakadde bamwe babuulire bingi, bajje bamwe babuuze kwata ku lulimi Oluganda, engero, ebisoko naye mubinoonyereze, ebisoko mubinoonyerezeeko, ebyobuwangwa, ebisoko n'engero munoonyeze ku bantu ab'enjawulo nga b'embalaze, bannamawulire. Wuliriza amawulire aga ssaawa emu ey'okumakya ag'essatu ku mikutu egy'enjawulo kusinga ddala Simba, Bukedde ne CBS. Gyegyo emikutu gye nandibasabye mwongere, ne pulogulaamu ez'enjawulo ezisoosowaza olulimi Oluganda ng'empoma y'olulimi Oluganda egiteregga ku CBS, ne TV endala nnyingi ezisoosowaza olulimi Oluganda, ne TV ez'enjawulo ezisoosowaza olulimi Oluganda muzettanire. Abawandiisi, abayizi ba siniya 5, abawandiisi musome obutabo bw'abawandiisi n'ebyafaayo byabwe. Profesa Masagazi Masasi ebimukwatako by'omuyingirako, soma obutabo bw'Empawo Kitakya n'olulimi Oluganda n'Embu. Then Kalinda, soma ebikwata ku Kalinda n'obutabo bw'Angaba Wanso, Animal Farm ne Bazibumbira, Andrew Daba Kibuuka, Kitone Zaabu, Kitone Zaabu, naawe obwatuka muki mukole ki musome. Olupapula luba luwedde. Bwe tugenda mu olupapula olwokubiri senior 5, mufunze okufunza mukwegereseemu, okukyusa okujja mugane mu Luzungu byonna mubimanyi ekyokukola. Mufunze mutuuse, musome ebiwandiiko, mwegerese mu mboozi empanvu n'ennyimpi. Paper 3 tusome, obutabo bwonna tubusome, prose mu mpapula ez'enjawulo, sekisi ez'enjawulo tubasindikira. Muziddemu olabe prose omanyi eddamu, weetegereza olulimi olukozeseddwa, ebifaananyi, obukodyo bw'omunyumya alubudde ku ntono akubye ebifaananyi ataddemu entikko. Ebifaananyi mu prose mubyegendereze, enzimba ya prose, enneeyisa y'omunyumya n'ebirala biki bingi. Prose naye tugiseeko omulaka tufune prose ez'enjawulo, bakubuuza olulimi, akosa olulimi olw'ekinnogezi, olw'ebuziba, olwa bulijjo n'ennimi endala nnyingi. Enzimba y'omunyumya ku ebintu byabakoze eki byawandiiseeko. Oba obukodyo bw'omunyumya aluvudde ku ntono, ayogere ku bintu biri mulamu obwa bulijjo, akubye ebifaananyi n'ebirala bingi. N'obutabo bwonna, n'obutabo mwongere okubukola ki? N'obutabo mwongere okubusoma, mwongere okusoma obutabo. Tunagenda okukomawo nga muli taratibu nga luwumbu lw'amagi oba nga muli makunale ng'entanda okuli ekyewewaawo nga muli malidaadi nga mmere ya muceere taleeta amasanda. Abasinya 2, pepa 1 musome emboozi empanvu, okukyusa n'okufunza.
ku mpapula zetubaweereza muzifune mukolebuza ebyenjawulo. Pepa 2 musome ebiwandiiko engero n'ebisomo bibuze kuba abantu abalinaanye bajja bamwe mubabuuze mama bamwe musosowaze rediyo n'empapula z'amawulire ez'embagambi ne telefayini ez'enjawulo esosowaza olulimi oluganda kwa bulijjo akuwa guwa. Kale ebyange tebiggwa malujja naye muzikirize olwaleero tukome wano gwe yawanika eggulu agira kubeera kwokana n'ensi yange. Ayi Ssaabasajja Kabaka, ayi Ssefumu yebongera mu bwengula, ayi Katonda kuma kabaka wange.